Jovan, obadde ogamba? Ngambye ngenda kwanjula Nedda, Bettina. tekisoboka. Era just lwakuba tayagala biteeka mawulire, era bulijjo abadde banoonya mukyala wange. Tekisoboka, ono brother wange. Ah, Wamaanyi. Bettina, Wani. waba ayogedde omusajja, omusajja mubi, akuswaza. Tekisoboka. Akuswaza. Kati osobola okuwasa sister wo? Ah, ah, naye ekyo kino Ono kyo brother wange. kino kyo sikimanyi nga brother. Nedda, Ah, tuli olaba, baluganda. kakati wamma. Tetusobola, Amma. tusobola kuwasa Jovan, sister wo. Jovan, sooka oyogere ensonga zino kuba Bettina ndaba azeebalama. Ensonga Ate nga zino. tonatulaga omuntu. Ah, ah. Ate omwami waba yeesowoddeyo. Nze nze bulijjo kiri eri mu nsiko, akizze mu tawuni. Twala eri Jovan, abantu nno bajja kubitwala ng'ebya serious, ali mu kusaaga. Oyo brother wange, tebisoboka. Kyokka Bettina bannange. Amma kabana kanzigalire omuntu Eh? wange. Kituufu. Wamma weebale kutereeza nno gentleman, ayogedde nga gentleman ebyaddala. Ah. Okay. Ah, Jovan, ogamba otya Ndi ssebo? bulungi ssebo, ogamba otya ssebo? Kulabye wano ku mukolo gw'omukulu Lucky One Eh, ava mu kibiina kya Danny Eagles. Ah, olunaku lwaleero asazeewo okwanjula mwana munne Nabbosa. Omukolo guno ogwogerako ki okusinziira nga w'ogulabye ogutambudde ng'ate era gw'omu aleese omugole mu kidaala? Ah, omukolo guno gubadde mulungi, kyenja okugamba. Gubadde mulungi, Katonda agukuumye okubeera nga tegubaddemu yadde obuzibu bwonna, ekiraga nti gubadde mulungi. So mu mbeera eyo, nange nsiimye. Owa gwe tofunye ekinyegenyege kubanga kati oli ndaba ng'omuto ku ggwe kubanga kati Sinatuuka. Eh? Nkyalina okunoonyaamu. Waayo kyatawaanya baana b'abandi. Ah, sikyatawaanya, ate nze nava mu level ezitawaanya. Kati ndi mu level zetegereza. Eh, oba n'omuntu n'omwetegereza mpola mpola, bwe bityo bwe bityo bwe nkyali mu kutunula. Ndaba. Naye weetegereza bameka nga mwana muwala Grace Khan yagamba nti singa afuna omuntu nga ggwe Jovan Luzinda, obulamu buyinza otambula bulungi kubanga alaba nga yegwe omuntu gwe yategeera, yegwe mukwano gwe, naye okyebuzaabuza. Ah, Grace Khan, ate ye bambi ebibi ate ebirala siyinza. Sisobola. Grace Khan ye nga ye sisobola. Lwaki? Eh, Mubi? Nina sisobola. Mubi? Sisobola, si mubi, kakazi kalungi nnyo kubali, kalungi nnyo kubali, naye kunze Naye Grace ye nga akwagala nnyo. Omuntu omugaana kwagala gweosobola okugaana ebasa okuloota. Naye oli waba ayagala ng'awulira omutima gwe gwagala, omuleka nayagala mu ngeri gyayagalamu. Yeah. Gundi Lucky One awasizza oba ayanjudde omukyala. Generation yammwe like tulaba nti abasinga tebaagala kuwasa, baagala sometimes kozesa bawala ne babaleka awo. Ki kyoyinza okwogera ku mukolo Anti guno? kati olaba muganda Nga wange, ku myaka gyo nga ggwe. olaba muganda wange, bwe tuli leero obulamu bukaluba nnyo. Bwe tuli leero buli kimu kyakusindika busindisi. Kati bwe weeteeka mu mbeera ey'okwagala okuwasa nga tonaba kutereera, tosobola kumalako omwana abandi bo n'amuliisa ki? Ii, tokola? Oba okitegeera? Ate osobola okuba nga nkola nga naye tezimala kubeera na muntu, nga zimala kubeera bw'omu. N'olya nti aba Oba agenda okitegeera. kukola kyogamba aba agenda tuula Ate mba nze wansi. muwasiza kugenda kutandika kunoonyeza ssente kumpa. Ah, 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 ah. ziba zammwe mwenna babiri. Nedda, nedda, nedda. Omukyala, ekitiibwa ky'omusajja mukyala kutuula waka ne bamulabirira. Oba okitegeera? Nga bw'oleeta ssente ozijje gy'ozijje n'ozimuwa n'abala nga yabala ezo z'oggyeeyo gy'ova okuyiggira, n'ozimuleeta nti, "Baby, ssente zizino tuzikoze tutya?" Bwe kityo, so si nti, "Bannange, bannange, tugenda okole, genda oleete, goleseeyo mmeka, nange ndese." Aa, eyo love waki yakola ebibye newaba ng'akoze nga nenze manyi muleetera booki, muleetera ssente mu bungi nenzimuteera awo. Ogwo mukwano nze gwe njagala. Osuubira kuwera ddi kale? Ah, esente sizisuubira kuwera leero. Sizisuubira kuwera leero, wabula nsuubira nti zijja kuba nkola. Naye tolina gwe watunudde tunuddeyo akabanga k'otambulidde k'ogamba nti okyetegereza? Tolina gwe watunudde n'ogamba nti ono ye kirabika ebbanga we linaatuukira nja kubanga maze okubanga Nga kyekyo? bw'omanyi nti sente bazipimira kadde, tebazipimira kadde kezijjiramu. Ate era yadde zizze, ate era sijja kuva eri ntandike gamuno kati nzifunye kange nempase. Ah, ah. Singa ajja ng'ayina ssente ze ng'ayagala muwasa buwasa? Ah, toyaba mpasizza. Nze nagana omuntu ampasa. Sagala muntu ampasa. Generation ba eno bagiwa bagiwasa. Naye nze sagala kumpasa. Okumpasa wakiri nfa. Lwaki? Ompasa otya? Otandika. Sisobola kukkiriza kumpasa. Akuwadde ssente okole buli kimu naye nga kiraga nti gwabikoze. Kyoba ovuddeko. Saagala. Leka nkole ssente zange. Mpaka wendizifuna oba ozirina beera nazo ziyambe gwe na famire yo. Nze njagala nnyo ne njagala omuntu. No love enyuma. Kyenja okugamba love ewooma. So love ewooma nnyo nga omuntu omwagalako kintu kyonna ng'oyagala ye. Bwe kityo. Okay. Bettina omuwa bugambo ki kuba na generation y'emu tanaba kutulaga naawe oli awo tunatulaga. Bettina oyo mpulira nga ndabika ngenda muwasa. Ebya ddala. Muliko. Omuliko. Muliko nnyo mpulira. Ate by the way mwesaana. Mpulira nga mwagala. Era Bettina oyo. Mukama Katonda nyamba. Kuba Bettina oyo. Kyokka webaleetera kali akayimba Bobi Wine ke agamba nti gw'oyagala batakwagala kyokka atakwagala teyakwagala. Okuba njagala lwaki ogamba mutanjagala? Tanaakuvaayo. Osobola omubuuza amawulire n'agamba nedda. Kuba bwe bulamu bwe tutambuliramu. Osobola okugaana nga ne kirala kyenjogera. Naye singa bukya ku makya n'akuwa omukisa mu lujjudde. Bettina mu lujjudde. Anti embaga eba mawuuno. Enkya ku makya sente mba nzifunye zanjula. Luli kugambye teziriiwo weziri. Omulabamu ki Bettina naye mu bakazi balala bonna? Bettina kakyala kalungi kyekisooka. Ekisooka kakyala kalungi, ekyokubiri kakyala kantu kalamu, ekyokusatu kakyala katya Katonda, ekyokuna mwana kanyuma.